Soma, Sigazom, Quara, Gugro Munu. Minister Mayanja, tukala kumacho kuda ku Bibanja okulima batu kuwachingira mundu lumanda uya bamusenda wona tunachemya bamusenda omunaku alagewa eno si yafe tudde buyindi jibana tukirize batu wakudembe nge yafa batu wade mudembe atuwanyise asaba no tuwanyisa kabe mukazi bukazinga wade mwana kugenda kuwasabu yindi tibakuwa mukazi la DC nakubira simu ndo yegana mbusiye gwanga te simu iyo nkumanyi ndabo zindi manyi no yegana mbusiye gwe nenga buli chimwa chimanyi mureka kutuita mabega fatuli banansi tafine je tugenda kudukira kine kibanja cha fe takaba oba muindi akani atakalie fatatu ina buzibu Minister Mayanja oyogeza bibimi emundu zifuse emundu nogeza okwata enkumbi ncho zekola muwogo oyo emundu bakaochinga nakatibabe mabega mubalaba amaje gakwataganira we nebyettaka amaje gakwataganira we nebyettaka amaje gakuuma bantu gakuuma ttaka omunasaddukirewa ensi yaffe tutuse kujakweka mubwekwesi Mr. Museveni vayo president sebo akalulu kaffe twakakuwa nga tulwanirira ddembe naye tetulina ddembe mu nsi yaffe olw'ababbi abeekukumye mubayunivasita Minister Mayanja ajja atuyambe amazima genyini tuli bubi tetulina we tulimira baana tetulina we tujja kyakulya kati saawa zino emmere yaffe yonna bagyonoonye bwonoonyi bali kugisaawa busaayi kati ffe tunaakola tutya